oyagala kuntiisa kaakati bwe twamaliriza ne tumusima ne tumutwala twafuna magumba ne tumutwala kwolwo olunaku amagumba engoye ne tuzisangamu omuntu waafa ne bamuziika yasobola okuvunda n'agwawo naye panti tevunda eno gye baba bamuziikamu ebyo tebivunda olugoye teruvunda saati birala bisobola ovunda naye kiyitibwa empale ne panti tebivunda emyaka n'ebisibo n'abazzukulu bajja tuuka okufa nga byo nga gyebiri ate kino kyenkugamba siziikulangako ku bbanga lyemaze kati ndi myaka 13 siziikulangako omufu ninsanga taliiyo nyina kintu kyendaba ekitali kituufu bansobola okulengera mu bintu bingi nemanya nti nukati wano oba eiza bwe mba nga ngenze nyinza okusanga obuzibu mu kubo era nyinza ogamba nti n'abaana mba mugenda okola gwe sigala bano njagala bagende kuba mba amanyi nti kwaba abaana oli gwe ngambye asigale agenda funa obuzibu naye ye bwawalaza mpaka naga nti yayagala sente tabaddemu na sente bebo bengambye be bana abafudde ku mirimu gyange nade baba bafa sibaayo jukira abaana 7 baafa batya twagwako ku accident eyasookera ddala twali tugenza okujjayo omufu oli yamugjayo jajjaawe kale tugambe nti n'omugenzi jajjaawe yamuziika ng'amutunzeeko ekikwaso ng'amutunzeeko ekikwaso ku lugoye jajjaawe yamutungako bali bamuziika ne tuddamu ne tugenda ekinoni Masaka ne tusengula omufu twali tumujjawa nga tumuzza wano ate ye sapuliye nesigala kungulu bali bamuziika ne sapuli bamuziika ne sapuli era sapuli enjina mmotoka omuntambula nayo sigisuulanga era wagizayo kumala yaŋŋamba tosuulanga sapuli yange teyakusaba gimuddizaayo anti jjukiramu twamala okuzimba tuzimbye entaana kati ogenda gisima oti ekitegeeza bw'ogisima oba olina okuddamu ate ogibotola ate oddemu gikole ki yaŋŋamba tosuulanga sapuli yange era nange ningikwata ntambula nayo kuba maama yali yazaala abaana 12 abalala ne bafa abalala be yatugamba beebo kati tetubamanyi naye bwe ngaa ninsikasikamu kifaananyi oba Madubala oyo muganda wange simanyi sikwesiba ku bantu naye nange simanyi naye engeri gye ŋŋenda nga mpuliramuuko ŋŋenda nga mpulira ŋŋenda nga ndootaloota ebirooto ebitali Madubala ejjo n'atugamba nti abantu bamugamba afaanana Kalippiro jona kituufu era naffe maama yaveeyo Masaka maama we Masaka naye nga kusinziira ku birooto byendoota oloota otya ndootamu Madubala ng'akola atya ekituufu kiri nti bintu bingi kubanga yatuuka kaseera n'anoonya ennamba yange nankubirako Madubala yankubirako naŋŋamba tumiitinge naye kusinziira ku birooto byendoota sinaba kutuusa ku mumiitinga oloota birooto ki ebitakukkiriza ku miitinga Madubala tekisobola kuba kati saawa zino bwe ŋŋamba nti nolunaku lw'enkya mu miitingi nga sinaba kukkirizibwa tekijja kola kiyinza okumpisa obubi oba kiyinza omuyisa obubi kati nange kenyini okusooka okugumiikiriza kubaana kalooto era enfunda eziweranga nnyo battaano kati ani alina okumala okuwa olukusa okumiitinga Madubala nina okusooka kuddayo wa mukadde maama wammwe ku Malaalo olwokola otyo mwegayirire wajukiramu nti bwe namuloota egyo emirundi 5 nenziramu nindoota maama ng'alimu nga kale nga nsitudde nga tuli basanyufu ng'alonda bijanjaalo abafudde newe mba ndi wano ng'ali kijja asobola okujja n'enjogera naye abafu nga bagamba batya kaakati watandika lindako katini watandika otya okubeera ng'okola n'abafu ate n'abafu bennyini nze nakabaleeta emirundi emeka ewaka mbaleeta niŋŋamba nti obudde bunkute giro nsiimulirako keesi n'asiimula eno nga bwe nnaaba nti obudde bunkute nnyina gye ŋŋenda lira giro nsiimulirako awo n'akwata n'asiimula keesi n'amaliriza n'adda mu bibye kuba nze mba ndi mu bwangu ndi mu kunaaba nva eno mbasimye eno mpulira ebbugumu lingi nyina okunaaba mangu
nkyuse engoye nziremu ngende mu bateeka awalala. Kalipira omukyala tatya. Omukyala wange talina buzibu. Yabimanyira. Wabimumanyiza oti. Ate sente mweziva. Tali mu mbeera mbi. Ayina emmotoka yeevuga. Talina ntino oba kyakaaba. Ennyumba ali muyiye. Kati ate kiki kyayagala. Bw'aba ayagala agende. Ate nze muyinako buzibu ki? Gwe omuntu omwagalako sente owo omwagala nga bw'ali. Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708 842 821. Platinum Wellness Spa. Here to take care of you. Abalungi abali ku HK Media yenze Hadija Kigozi Life Experiences and Adventures. Onako ralero nchazaako ku mwami ono Kalipiro. Kalipiro taseka era simayiro ye eboneka bone singa msana. Ngachi? Nga nkuba. Mudungu. Kalipiro taseka yadde nakatono neweka. Teranze mwewunyiza okumpa ku kasimayiro. Nsigadde nkyatidde ndi wa mukisajja nange ali bwengwe. Banaye mwebala okutulaba, mwebala okutwagala, mwebala okusubscribinga. Yenze Hadija Kigozi mbeera ne Jona ku kamera baweereza. Tulina kye bayita TikTokers edition, life experiences and adventures, latest updates and celebrity news. Emboozi y'ekyeyo n'omukulu Yasin. Ennaku ezo abadde mulwadde kyovola atubuze mumusabire asuuke. Aba BBS Travels banteekamu omusayi kulaba nga shetambula bulungi. Bakugamba nti gwayagala okutambula okugenda e Dubai bakolera visa eri very discounted. Gwayagala okola visa change bakubireko ku namba y'essimu gy'olabawo wammanga. Aba IBK Cargo Services batambuza bintu okubijja UAE okubituusa Uganda okubijja Uganda okubituusa UAE. Bakubireko ku namba y'essimu gy'olabawo wammanga. Aba Platinum Wellness babagamba genda oyote. Ogendeko omusawuna yaabwe okozese ku massage waabwe poza ate osobola n'okozesa ne ku steam bath yaabwe. Kalipiro nsanyusa okulaba. Ango basanga. Yenze Hadija Kigozi. Bulijjo nkulaba. Ondabanga. Emboozi yo nagiraba kubukedde ku NTV. Nengamba neegomba okukyazaako kweno channel. Wendi. Era lunaku lwaleero ntuuse. Kati Kalipiro lyerinnya lye lituufu. Kalipiro si lyerinnya lyange. Kati eryo ddyo wali etuuma otya? Erinnya Kalipiro linnya eryo Bebe Kuule yali ntuma. Wali mukwano gwa Bebe? Nali mukwano gwa Denzo. Denzo omumanyi? Yali mugagga Meru. Yayimba Big Mouse by Far. Yali mukwano gwange naye ng'ate ebiseera bye baali balinawo okulwanagana makati wa Good Life and Gagga Meru. So kati waliwo akayimba ke baayimbamu awo baafuuse Akalipiro. Erinnya we lyava. So kati we lyavaawo nerigenda nga lyeyongeramu kubanza okuva ewaffe najjira ku baasi baali bagiyita Masindi Junior. Masindi Junior. Oliwe Hoima? Ndiwe Masindi. Oliwe Masindi? Naye siri Munyolo. Oli muki? Ni musajja Muzulu. Muzuku? Muzulu. Muzulu. Taata walimu olw'e South Africa n'olw'e Uganda. Bannange. Kati taata wo yajja eno mu South Africa n'akuzaalira eno? Ebiseera ebyo baabaleeta mu kukola mu kampuni baali bagiyita Kinyala Sugar Works. Kimanyi. Kati baali bakatandika kuzimba. Baali bakatandika okuzimba factory eyo we yajjira. So bwe yajjira eno n'asanga maama wange yali akyali muto n'amuzaalamu. Nyalina abaana be yamuzaalamu be tutamanyi era maama yagenda okutuuka okufa n'atugamba nti baana gye bali e Masaka. Naye tetumanyi oba baana ki. Basatu? Tetubamanyi. Tebajja waka? Tebajja tetubamanyi naye mukadde yagenda okufa yali akutuuka n'atugamba nti mulina bakulu bamwe be twazaala gye bali e Masaka naye yennyini yali takyamanya naye kumanyayo. So kati bwe babazaala abaana bo ne bagenda? Bwe baakula tebaakula nammwe abaana bagenda batya? Nze simanyi ekyaliwo ekituufu kiri ndi mukadde yagenda okufa nga tumanyi nti tulinayo abaana abalala basatu. Naye ngenda nendabira awo ffe kati twasigalawo baana bana mu maama. Wa maama yali yazaala abaana 12 abalala ne bafa abalala be yatugamba beebo kati tetubamanyi
naye bwe ngaa nensikasikamu kifaananyi oba Madubala oyo muganda wange simanyi sikwesiba ku bantu naye nange simanyi naye engeri gye ŋŋenda nga mpuliramuuko ŋŋenda nga mpulira ŋŋenda nga ndootaloota ebirooto ebitali Madubala ejjo n'atugamba nti abantu bamugamba afaanana Kalippiro jona kituufu era naffe maama yava eyo Masaka maama we Masaka naye nga kusinziira ku birooto bye ndoota oloota otya ndootamu Madubala ng'akola atya ekituufu kiri nti bintu bingi kubanga yatuuka kaseera n'anoonya ennamba yange nankubirako Madubala yankubirako naŋŋamba tumiitinge naye kusinziira ku birooto bye ndoota sinaba kutuusa kumumiitinga oloota birooto ki ebitakukkiriza ku miitinga Madubala kisobola kuba kati saawa zino bwe ŋŋamba nti no lunaku lw'enkya tumumiitinge nga sinaba kukkirizibwa tekijja kola kiyinza okumpisa obubi oba kiyinza omuyisa obubi kati nange kenyini okusooka okugumiikiriza kuba nakalooto era enfunda eziweranga nnyo battaano kati ani alina okumala okuwa olukusa okumiitinga Madubala nina okusooka kuddayo wa mukadde maama wammwe ku malaalo olwokola otyo mwegayirire wajukiramu nti bwe namuloota egyo emirundi 5 nenziramu nendoota maama ng'alimu nga kale nga nsitudde nga tuli basanyufu ng'alonda bijanjaalo n'abaako byaŋŋamba naye ebigambo byali aŋŋamba byali bigenda nga bibulire nga bw'owulira omuntu ayogerera mu kisenge nga tomuwulira bulungi ng'ali mu eko naye ekigambo kye yaŋŋamba saasobola kitegeera bulungi naye era Madubala bwe yankubira essimu era nembimunyonyola nembimuyitiramu kati ye Madubala yava ku kyokukubira essimu Kalippiro naye yennyini simanyi kubanga ate Madubala atugamba ayina maama we Mugundi Masaka oba Madubala yatatubuulira sitole entuufu eya maama we kubanga agamba maama we ali mu kumuzimbira nnyumba anti kati jjukiramu nange maama wange yagenda okufumbirigana ne taata waffe baviire Masaka ne beesenda ne badda eyo wajjukira abazungu biseera abazungu bwe baaliwo bwe bamuwayo ettaka kati simanyi oba oyinza okwesanga mu taata yayitamu maama wa Madubala simanyi kati awo simanyi kituufu kati nange kenyini mukadde ye yagamba ye alina abaana be yazaala be simanyi ebyo sijja bigoberako nnyo nyina okusooka gendera ku kinu ekindeetera ebirooto kati maama w'omuloota mu birooto ng'akugamba nti Madubala ayinza okuba mugandawo kati ng'akugamba nti ogenda kukola otya okumanya nti Madubala muganda omulundi ogwo gwasembayo twali tulonda ebijanjaalo nga mukadde musanyufu yaŋŋamba olina muganda we agenda kunoonya naye muganda we oyo muyise bulungi kati yawo sasobola kutegeera omanyi ebintu by'ebirooto naye ebiseera ebimu tosobola bibilivingiramu naye natuuka akaseera kubanga natuuka akaseera nentandika okwogerezeganya n'abafu kati ebyo by'ebirooto nimbivaako Kalippiro oyogera n'abafu abafudde nowe mba ndi wano ng'ali kijja asobola okujja nenjogera naye abafu nga bagamba batya kaakati watandika lindako katini watandika otya okubeera ng'okola n'abafu kyekibuuzo ekituufu kaakati nasookera mu funeral service z'okujja nasookera mu kunaaza guuni kapeti zino zibateeka mu katenti akatuzibwako keesi kebatambulirako okusaaka ebimuli ako kenasookeramu nga sinaba kubeera n'omutima kwegamba ogugumwe okusobola okubeera kumpi n'omufu nga mulabako so we natandikira awo manaja wange nagenda nga nkyusa nanziza mu kuziika awo nentandika okulabako ku mufu nga ntyamu abwe ntyo mpolampola natuuka akaseera nentandika okutwitinga abafu okubasala okubassaamu eddagala bwe ntyo okubanaaza kati ng'omuntu ng'afudde nga bagenda mukolako postmortem nga gwa musala olubuto naze musala tetusala lubuto tusala ku kisambi wano we kuli omusu ogukwatagana ne mutwe kuva omubiri gwonna omusu agubeera ku kisambi kuno bwe natandika awo Etiisa nnyo osaakalambulwa otulo Kalippiro otwala sipiidi kati n'otandika okusala abantu ntandika okusala abantu batwitinga kubanga njukiramu mu kuziika sente si nnyingi
kati ne bangamba okutreatinga sente nyingi kane ntandika okutreatinga ne muyisaamu eddagala we maliza nenziramu ne mutunga bwabanga ajjudde eddagala ennyindo nenziteekamu pamba biki ne musiba omumwa nensibisa supagulu kwegamba nengenda nga nkola buli kimu kyonna ekyetaagisa ne munaaza ne musiimula bulungi ne mukuba makeup ne muteeka mu keesi. Abafuba bakuba makeup. Abakuba makeup. Abeera atya? Ati jjukiramu omufu olina omusiiga ebizigo, olina omusiiga ebizigo wabanga mukyala olina omuyisaako kapawuda kwegamba abeere nga talabika bubi. Omalirizaawo obudde bw'ekiro jjukiramu omufu oyo atuuyana. Kati baba mutadde mu ddiiro abantu bakaaba ssaawa nga 7 gwa kiro 8 gwe yakoze ku ogwo omukolo mugenze kuziika omaze okola gino gyonna naye ate wali eri gwabeera nga tiimu leader. Kati gwalina okuba nga alabira omufu ali ate oyinza otuukayo n'osanga ensingo zigizeemu abantu banyonyeza keesi olina okuddamu omutereeze kwegamba nga fino service beetaaga service ebeere nga nnungi. So bwe natandikira awo ntereeza budde bw'ekiro oba atuuyanye nenziramu nemukola ki nemusiimuula nemutereeza bulungi ku makya ebimuli ebyo nembiiwako amazzi we natandikira awo nti mpola mpola nemaliriza nga ntuuse kukola kampani yange. Fino service. Nali sinabakola fino service. Kati ebiseera ebyo fino service gye nali nkolamu bali bampa $7,000. Eddi. Buli mwezi? Buli we tuba tugenza okuziika. Naye bwe tubanga okola jojo n'emirimu n'okuba omuntu empiso n'omunaaza ne bakuwa $7,000. Kwata bulungi. Okugenda okuziika $7,000. Okutreatinga $15,000. Bw'obanga otreatinze bakuwa 15 bakongera ne giri 7 oba oli $22,000. Naye bw'obanga totreatinze nga bamututte emulago nga b'emulago we bamukozeeko oba olina ogenda ku $7,000. Naye $7,000 ezo kwe kuliko okulya n'okunywa n'okwebaka. Ate manager takukkiriza kusula mmotoka nto sevinge. Mulina okusula mwena mu ruumu gyasuzeemu oba ya $3,000 oba ya $4,000 gye olina okusulamu naawe. N'ofiisaako yadde 2 oba $1,000. So nagenda nga mbeera awo nti embeera y'Ekampala nga bw'ogimanyi nga ndaba sirina kye nsobola okukola. Kati awo tufunayo lumu omulimu gwali gwa kuziika gwa kusengula omufu. Yali saidi zeene mukono eno eno bayitayo batya wali gundi faamu ya Kasirye Gwanga ebitundu byeyo. Tugenda nga tulina omusengula tumutwale esaidi z'Ebusia. Naye ku olwo bwe twali tugenda gwe gwasookera ddala okulaba nti nziikula ku mufu. Gwe mulundi gwe gwasooka okuziikula omufu? Omufu yali afuddeko ne bamuziika n'oddamu n'omuziikula ekitali. Ate kyekipya nnyo mu maaso gange kye nasookera ddala okulaba nti n'omuntu bamuziikula. Kuba bulijjo nali mbiwulira kuva dda naye nga si nnyo nga manyi nnyo okuziika kyekyo kyokka. Naye okuziikula nga sikimanyi gwe mulundi gwange ogwasookera ddala. Kati omulundi ogwo manager yaliko manager ng'omukulu. Yali alina otwala abantu 3 naye ku bantu abasatu abo nze nali sigukolangako naye ng'owakusatu nga taliiwo. Kati awo nange nga nyina okugenderako. So nange ne bantwalirako ne tugenda. Gwe mulundi gwange ogwasookera ddala okuyiga omwenge. Buli kimu kyonna kyengenda okunyumiza gwe mulundi ogwasookera ddala okikola. Era singa sinywa mwenge. Naye kati okunywa? Nywa giribiza omunene chupa 3 naye sitamiira. Oba yujo omunene nyinza okunywa chupa 4 naye sitamiira. Otya kalippiro ate ng'omwenge gutamiiza abantu? Nze sitamiira. N'obuuza buli muntu yenna gwe mbeera naye. Bino byennyumya n'abatulaba bennyini bajja kukunyumiza. Kubanga abammanyi bammanyi. N'obontwala mu bbaala n'ongulya chupa enene ezo yadde 4 yadde 5 sisobola tamiira. Nsigala nga bwendi kuba nyina okunyumya ne bali abakulu ne bambeera ku mutwe. Kwegamba abafu abakubeera ku mutwe ba kikakyo wabasanga eno mu si bange. Kati ngenda kunyumiza kino nti Adija abafu bajja batya okubeera ku mutwe? Anti kye ngenda okujjira bwe mbanga ngenda kuziikula omufu oba bwe mbanga ngenda okukola ebijja okuzimba ebijja no mbanga si kuziikula jasi kola ebijja oli n'owabanga ali bweru nze nga ndi mu Uganda naye ng'omufuwe nga simumanyi. Kati oyo omufu alina okusooka okujja kwogera nange nti waliwo agenda okukubira amazzi gangendako agenda kukubira ojja onnyamba onsumulule gyendi. Bwe mala kwogera naye enkeera oli kiraya nti alina okunkubira oba ayagala oba tayagala.
olina ekirala ky'obuuza okuddako ku ekyo oba tugende awalala? Tugende mu maaso. Nakomye wano ng'oŋŋamba nti omulundi gwo ogwasooka. Omulundi gwange ogwasookera ddala bwe twagenda eyo abantu abasatu ne tugenda ne tusima. Jjukira kera nti yatutwala yatulagira nga bw'ogamba nti bo baali bawulira kalombolombo nti oli bw'aba nga wakumuziikulira omufu we nga yamuziikako talina kulaba ku mufu oyo. Naye ye ate yali akitutte olulala, yali akituttemu mu ngeri ndala nti talina kutuuka ku kijja. Kati ye bwe yatuuka yatulagira bulagizi n'agamba yooli, naye nga kwaliko ebijja byaliwo bingi. N'agamba nti yooli. Kati ffe bwe twagenda okusima ne tusima oli omufu n'atukola ki? N'atubula. Kati bwe yatubula ffe ne tuteekamu ettaka mu keesi ne tumuvuga nga temuli mufu ne tumufera. Waffe twali tukooye ne tumufera. Entaana mwagituukako nga teriimu muntu? Twatuuka. Entaana zaaliwo nyingi naye entaana gyatulaga nga yattaka nga yeseseetukana n'atugamba nti no alabika weewo musimaawo ng'ateebereza kuba yali aluddeyo oyo mufu ne tusima. Naye we twasima nga tulaba nga ettaka nga tirigonda, ettaka nga likaluba. Ne tugamba onono ne tuvaawo ne tuteekamu ettaka ne tulitwala Busia. Bwe twalitwala wayitawo ennaku 3 oli n'addamu n'abaloosa n'agamba nti nabo babalimbye nkyaliyo amazzi gangenda. Mujjukira mwezi ennaku 3 enkuba yatonyamu nti amazzi gangendamu ababalimbye. Ne tuddamu ne tuddayo ate gwokubiri. Kati ogwokubiri guno oli kwe kutuusiza ddala ku ntaana ne tugenda ne tusima. Kati ate jjukira eri twaziikayo keesi ate ne wano tulina okuddamu tugule keesi endala eri tuddemu tugiziikule tugitemeeteme tugiziike wamu n'eno. Kati ate ne tutuukawo ne tumusima. Ate ku lwaki eri muba mugiziika wamu n'eno? Kati jjukiramu tetwateekamu omufu. Keesi yonna oli no bw'aba nga olaba bano abantu batulimba nti no bw'oziika omufu nti abafino saavisi oluusi bakomawo ne babbayo keesi. Ebintu balimba. Tosobola kuddamu keesi eyo n'oba nga oggyemu omufu wano n'omuzza ku eno n'ogamba nti naye eno sigyagadde nga mumaze oteekamu omufu n'omuzza ku endala. Ekeesi tosobola gitunda n'oba osigala ng'olaamiriza paapa. Ekeesi tetundibwa. Osobola ogiteeka ku muddaala awo mpaka olina ogitemaatema oddemu ogiziike. Kubanga era omuntu bw'alondawo akati kamu ko bataddemu omufu akati bwe kati ayinza otigomya ekyalo. Akati kano ke bataddemu omufu oba for example ntino omufu bamutambuliza katebe ka plastic. Akatebe ako gwolooza lwaki omuntu bw'abanga yeetuze omuguwa ogwo bangweya mangu ogujjawo tebagusuula nagwo baguziikiramu. Kati buli kimu kyonna ekigenzeemu omufu olino bwakwata akakati akapapaju ka keesi n'akakwata n'agenda n'akasa ku mulyango ate gye bajja kubba buli kimu mu nnyumba bakusitule bakuteeke mu ddiiro n'omufaliso gw'obaddeko bagubbe ng'oli mu ddiiro nga weebase wansi nga tozuukuse. Yensonga lwaki akati ako oba keesi bagitematema naye ne bagiziika. Simanyi onfunye bulungi. Tonaba kunfuna. Kyagamba nti omuntu nga ekintu kye nga badde afudde ne bakimuteekako alina okugenda nakyo tokireka mabega. Kati nga keesi eyo n'ogijjamu omuntu ate n'omuteeka mu ndala eyo keesi mbu n'ogitereka tekisoboka. Kubanga omuntu bw'ajjako ekintu ku ekyo ekintu ky'omufu n'abeerako ne kyakikozesa kiyinza okufuukira abantu obuzibu. Sikyo gwolooza lwaki ababbi bagamba nti nugundi bamubbye nga mwali mu nnyumba. Kati olina akatebe oba oli omufu kwe yafiiridde oba ke bamutambulizako. Jjukira bw'abaluulu abalugwala batambuliza katebe oba batambuliza ku bibwembe. Kati neno omufu bamutambuliza ku katebe ng'atudde nga bamusibye emiguwa. Nze nali nkirabyeko era nali nkikozeeko. Anti jjukira mba bati balina za keesi kwowa obudde. Kati bamusibira okwo bamutwale ewaka bagira bayiiya za keesi. Tebalina engeri gye bagenda omutwalamu omufu ogenda mutwala otya. Jjukira abantu b'okukyalo tebabeera na mmotoka balina omutambuliza ku piki oba nga bamusitudde omulala ng'atuddeko emabega. Kati keesi eyo gye bataddemu omufu ne baddamu ne bamuggyamu eyo keesi tosobola gitunda. N'akapapajo kennyini kalina bintu bingi bye kakola. Osobola okasimbira omuntu ku mulyango era taddamu kuzuukuka nga yeebase. N'omubba mu nnyumba buli kimu kyonna n'okimalamu nga mwali omwo. N'omusitula osobola n'omusitula n'omuteeka wali ng'aliwo atyo nga tazuukuse mpaka ng'ogyewo akakati. Kati bw'okajjawo ekitegeeza oba omuzuukusizza n'ennaku ezi asoozimalayo. Kati ekitegeeza okalekawo omuntu ayinza okufa. Abeererayo ddala taddamu kuzuukuka.
aba tafudde paka bw'ojja n'okajjawo. Omuntu bwe yeerabira ennaku nga 3 olaawo ofiira mu by'okusaaga. Ekintu oyinza okiyita nga firimu naye ekintu kye ngamba naawe kennyini gezo okigezeeko. Andeka nvaako oyagala kuntiisa. Kaakati bwe twamaliriza ne tumusima ne tumutwala twafuna magumbagumba ne tumutwala ku olwo olunaku amagumba engoye ne tuzisangamu. Omuntu waafa ne bamuziika yasobola okuvunda n'agwawo naye panti tevunda. Panti eno gye baba bamuziikamu ebyo tebivunda. Olugoye teruvunda. Saati birala bisobola ovunda naye kiyitibwa empale ne panti tebivunda. Emyaka n'ebisibo n'abazzukulu bajja tuuka okufa nga byo nga gyebiri. Ate kino kyenkugamba siziikulangako ku bbanga lyemaze kati ndi myaka 13 siziikulangako omufu ninsanga taliiyo. Ng'omufu taliiyo. Nze mpulira abantu bagamba nti abasezi bali abantu naye ng'ate gye twagenda ndabanga kumpi tugenze Bukunja sisangangako omufu ninsanga nti no taliiyo. Mpozi omufu gwe nasanga taliiyo yono gwe nasanga taliiyo ng'agenze kulima. Ng'agenze kulima? Yoyo yekka n'addamu n'akomawo. Ate ng'agenze kulima atya nga yafa. Ija ekintu kye ngugamba byonna by'oŋŋamba bipya mpulira nti njagala ojja ofune time. Ontwale mu mafu Kalippiro. Njagala ofune time. Yajja okumpa amawulire. Kisoboka. Njagala ofune time oba jjona tugende naye ku ntaana kati nga leero ngenda kukola. Tugende ku ntaana. Naye mama Kalippiro ng'obeera simati kati bw'oti bw'ogenda okukola ate ng'ogenda ziikuula mirambo. Anti ngenda kukola mbadde ndi mu sleeveless neŋŋamba kantekeko kana akagoye tumalize sitole nzire nkole ebyange. Era mbadde ndi mu sleeveless bwe mba ngenda kola era mbeera mu sleeveless. Eva gwojo gendera interview zange nze mbeera mu sleeveless nga neesibye akaba. Nga weesibye gundi nga weesibye ekitambaala. Nga neesibye ekitambaala ku mutwe. Akatambaala ako mwe muli kyensobola okugamba like oba mu luzungu mukiyita spiritual oba spiritual biki mwe mulimu emizimu gyange gyonna gibeeramu aka katambaala. Kalippiro emizimu egyo jajja gitya okuyingiramu aka akatambaala? Akatambaala ako kalaba nze nakafiisa abakozi 7. Abakozi nga bafa nga mukola? Nga bafa batya Kalippiro? Nze kati bw'ogenderera nnyo ebiseera ebisinga ngwanyo ku accident. Abaana butagoberera byembagamba okukola. Jjukira okusengula abafu abo tubeeramu n'ekintu kiyitibwa nti tulina emikolo gye tukola. Ate emikolo egyo omufu bw'aba afudde aba takyali munno. Nange maama wange engeri gye yafaamu sisobola muyita kati maama. Okitegeera? Nsobola omuyita nti maama naye munange wali eri aba takyali munnange aba takyali maama mu ngeri yange endala. Kubanga kati ye aba yatuvaamu aba abeera akola bibye birala nnyo. Kakati emizimu egyo oyina ebintu by'olina okugoberera. Okutereeza emizimu egyo oyina okubanga okumakinga sure nti no ky'olina okugoberera nti bw'obanga ogenze kola oyina eddagala ly'olina okunaaba. Bw'oba ogenza okukola bw'oba ogenda oba for example ndino ogenda kusengula abafu abo tolina basengula misana. Omufu talina kuddamu kulaba ku njuba. Mpozi bino byagamba nti ntuzimba grave finishing ebyo byakuzimba ebijja ebyo birala nnyo. Ate bw'obanga ogenda kusengula abafu abo oyina emikolo gy'olina okukola gy'enkoko. Bw'oba ogenda okusengula abafu abo baboogera naawe baboogera nange kennyini balina ebintu bye baŋŋamba okukola nti leero ojja kusalayo ku mbuzi muliye nange njagala mbeereko ku pata eyo. Jjukira ye aba alina okujja wano we mugenda okuliira naye gwe oba tosobola mulaba. Okitegeera? Nze mba mulaba naye sisobola mulaba nti nuwuyo ali mu kulya. Nze mulaba Justin nti yazze n'addamu n'akola ki? Alabika n'addamu n'abula. Kino ekintu nsobola okikunyumiza naye omulala ayinza ogamba nti n'oyo anyumya sitooli. Naye kusinziira ku bbanga lyemaze nga nkola bino ebintu manye ekintu ekiyitibwa omuzimu. Omuntu atanaba kukkiriza nti n'eddogo gye liri eddogo terimukwatangako.
kati nze omuntu atanaba kukkiriza nti n'omuzimu gwa maama wange gwaze ne guŋŋamba nkole kino ne kino ye atakirabangako naye ate ye yakirabako ayinza kitunuulira n'akibelievingiramu n'agamba nti kituufu emizimu gye giri kubanga kati bwe nkugamba nti no okufa kuno nga we batugamba nti no omuntu bw'afa agenda mu ggulu osobola okikkiriza nti agenda mu ggulu ani yakulimba alagawa teri muntu agenda mu ggulu anti tulinze lunaku lw'enkomerero si kyo enkomerero etuuka ddi tewali amaanyi kati mulinze olunaku lw'enkomerero bano abaafa yo enkomerero yaabwe yatuuka bali eyo mu nsi yaabwe geyeena kyeki gwe muliro gwokyo guli luddawa mu ggulu tebakulimba guli luddawa tebakulimba guli luddawa omuliro tiguliyo mu ggulu nze ebintu bye nkugamba nze nnyumya n'emizimu omuntu bw'aba afudde asigala ku nsi nga yeetaayaaya tagenda mu ggulu gw'olowooza lwaki osigala omuloota baba bagamba nti ntugenda mu geyeena lwaki oli bw'afa ate asigala akulooza lwaki ogwo muzimu teguli mu ggulu ne gujja omuliro gwe boogerako kiri kinnya ekinnya ekyo kiri mu nsi kiri mu Germany kiri mu nsi ki ekinnya ekyo bakikuma omuliro gwakyo tiguzikira kati ekinnya ekyo ne bakituma geyeena kati tebakulimbanga nti nugeyeena gyeri ekyo kyenkunyumiza njagala ogendereku kwekyo kyemukirizaamu naye nze kyenkugamba kyeddiini yo okitegedde nange nkimanyi nti Katonda gyali naye nange simulabangako kusinziira ku bbanga lyemaze nga njogerezeganya n'emizimu kitegeeza nti n'abafu tebakola ki tebafa omufu asigalawo ku nsi kyovola abatugamba nti bw'otereeza ebijja bya maama wo oba bya taatawo ojja kukola ki ojja kutereera golooza lwaki kitegeeza nti emizimu egyo gibeera kubanga ebiseera ebimu ffe bwe tuba tugenda ku bijja ebyo oyinza osangawo n'abantu nga batudde ku bijja ekiro baffe tukola budde bwa kiro osangawo omuntu nga yambadde kanzu njeru n'addamu n'abula naate bw'oba okirabye tosobola kinyumiza omulala n'oli bw'aba akirabye tasobola kinyumya ye yennyini yaba amanyi kubanza abakozi bange bamanyi kiki kye tukola ate alina okugendera ku ekyo era bw'obanga ogamba nti gwe weefuula nti mutamivu tolinaako waya ng'olugendera muze mpandiisa omukozi nga nsoose kukozesa endagaano mbuno ki nsooka kukozesa endagaano omulimu gw'ogendamu kuliko okufa na kuwona muzimu guyinza okutugira eyo okitegedde kati nange kennyini sisobola kulimba nti naddiija nti nkola mu mizimu nti ndi nzekka nti nyina amaanyi ga Mukama genkozesa sisobola kulimba njagala njogera amazima batulaba nze sisobola kozesa emizimu nti nkozesa amaanyi ga Katonda nze nange kennyini mbeerako n'ebidagaladagala byennaaba ng'omuntu nti owaaye kati leero munange nva kukola mu bafu ngenda kusula ne mukyala wange sobola kumusulako mu kifuba nga sinaabye ku ddagala singa bino ebimbaddeko oba byensitudde eri singa mbimwambaza olaba ng'omukyala wagenda okubonaabona mpulira nti dde nnyo jjoneezo mmeka so kaakati bwe twava eyo nintandika okulaba nti no mulimu ssente ene busiya nagenda okulaba nga batuwadde ssente emitwalo emeka 5 emitwalo 5 ate nali sigalaba nga sigakwatangako ogwasooka jjukira ffe bwe twagenda okusengulayo maneja teyagenderako naye omulimu baali bamuwa ssente nyenye neŋŋamba kati faawo ebiseera ebyo nali mbeerako amwokyawo saidizeeyo mu kifumbira kati ate bali be twali tukola nabo ne wabaawo omulenzi bamuyita payasi nagamba omanyi ekiriwo tuprintinga ebipapula tugende nga tubitimba ku bikondo byaki by'amasannyalaze tuyite yennaggulu tuyite wa tugende nga tubitimba ndi nuffe tukola ki tusengula abafu kubanga abagagga bangi saidizeeyo bayinza okuba balina ebijja byabwe bagala okukola ki kuzimba okusengula naffe ne tutandika oteeka naye mu kuteekayo enamba gye twateekangako ku bipapula ebyo yali namba y'oli payasi kati ne tufunako omulimu omulala gwali saidizeeyo Masaka Road ne bamukubira agenda okulaba ng'emirimu gijja mu mwezi gumu nga tufuna emirimu ng'ebiri naye ffe nga tulamuza miliyoni 4 naye nga tugenda mulagaawo ku katimba awo ne tupangisaayo ambulance ne tugala ne tusengula nengamba kati sente mweziri nengamba kati omugezi nange nyina otandika ebyange awo ne wajjawo app gye bayita GGUG nentandika okuteekayo emirimu egitali gyange
Amalaalo nenda nikuteeka ya Amalaalo kati ninjiga okuzimba Amalaalo kati mu kuyiga Amalaalo nenkola business kadi bwange nti tusengula abafu etuddamu netuzimba n'Amalaalo kati awe nayigira nengamba batandise okunkubira nga namuza miliyoni ne bampaayo kamu kitundu kamwana naye nga nfunamu loosi ndinya taxi nkolaki nagenda okulaba nga kikutteyo mune bajja ne bankubira essimu nti katwagala tusengulira abafu baali babiri nga bava Ntebe Road nga twali tugenda bbaza side zeyo Emityana naye kati ku olwo payasi yesaamutwala nafunamu bakyali bange netugenda naye nange mu ntaana nga ntyayo nga sinaba kubeera mugumu bulungi nga sinaba kuguma bulungi nga mbasindikayo nga ojjukirawo bwe banywamu nga bagamba nze mpange ndeyo biki ngamba waayo nga bagenda naye mu kugenda yaawo naye nyina omukyala bali bamuyita mukyala Antisira mu Tanzania Antisira oyo yatuwanga eddagala ly'okunaaba nga tugenda kola emirimu egyo nga tukyalina oli manager nenfuna ennamba ye ate nemukubira nandagirira gye nyina omusanga nemunyonyolamuuko nangamba kati kunaaba eddagala olina okunaaba nga bombo biki nabindaga bulungi omukyala nga talina buzibu bwonna kati we natuuka kaseera emirimu negitandika okujja awe nagulira emmotoka yakibanja mpola nasasula emiliyoni 5 ne bampa mmotoka nengenda nga ngisasula mpola nga nzimba ebijja naye kusengula abafu emirimu nga tegijja nnyo naye mu kuzimba ebijja wano wensingira ng'emirimu gijja tugenda ne tuzimba ebijja ne batuwase nteekako talazo biki naye naffe kennyini kati nenkugukira ddala mu kuzimba ebijja nga nsobola okuyooyoota ekijja ky'omufunawo omulamu ne weegomba okufa nogaba naawe omwana ono yakoze ekijja ate lwaki kati awo bwe natandika ebyo buli wengenda jjukiramu kukolayo olekayo business card ng'oli oluusi oyinza okuba ng'oli awo oli mukola ab'okukyalo agamba mwana gwe okola bulungi nja kuwayo ku mirimu mpa ku nnamba yo ng'oleka ng'obagambye ekyo kati awo bwe nakugukira awo nenfuna omwana omuwala nga gwe tulina okukola naye kati ate okusengula abafuni kujja nga kweyongera awo ku lunaku olwasookera ddala we twagenda ekyegwegwa n'oyo omuwala omuzimu ne gumulinnya ku mutwe gw'oyo omufu gwe tugenda okusengula ne tusima ku ntaana ku nnyini yali nzimbe ne tusima omufu yali yakafa yafa mu bintu by'okusaagasaaga bwe bityo kale yakika byesimba nnyo twasengula twaziikula ne tuziikula genda tuuka wansi twasanga omufu nga taliimu tugamba leero guno ono baamulya twatukyali awo mwala twagenda okulanga yeetoolola bwati nga kamunguluze nti kamunguluze yekwata ku mutwe yekubye wansi wekuba wansi ebyovu ne bimuva mu nnyindo ne bimuva eno mumwa n'atandika okulumaluma amannyo ago n'agaluma twagenda okulaba ebintu byayogera bye siwulirangako nti munnange mujjidde ku budde bukyamu mujja kudda ngawo mutandise osima tusimye teri mufu kati tetulina kye tugenda okulimba kirayanti jjukira nakirabako nti twasengula naye tetwamusangamu naye ate omufu n'addamu n'abaloosa sente nga tuziridde kati ate oni ye kyamwetoolooza kamunguluze ne kimukuba naye n'atandika okweruma olulimi kweruma n'agamba nti mujjidde ku budde bukyamu mujja kudda ku ssaawa nga 6 sawa 6 zayogerera mu sawa 6 gwe kiro 7 ne tuddayo mu bbaala omwalo olwo ne tumukubakuba ku mutwe mu kawompo ne tumukubakuba nze ngamanyi nti oba ayina nsimbu tugaa katubikeko kati bwe twali tuvaa bwe tuti ng'atereddemuuko naye nga tanaba kutereera bulungi ne tumuzza mu mmotoka ne wajja omutamiivu n'agamba naye gwe omuntu gwe mugenda okusengula mumumanyi bulungi kofe ne tugamba ate kiki kandi n'omusajja oyo enfaaye teyali nnungi gamba nti etya naffe kye twakola ne tubikako ebbati ne tugaba tujja kudda ku ssaawa 6 naye ku ssaawa 6 eza dijja natya nnyo ningamba bannange leero ngenda kutira wano omwana wa bendi omwana we yabadde afudde ekintu ekimulinye yakkiriza okomawo era kweza omwana ye yali essaawa mu mmotoka naye nga tanaba kutereera bulungi jjukira zaali ssaawa nga 4 zaali mu ssaawa 4 awo 4 kitundu naye nga ate yagamba tukomewo ku ssaawa 6 bwe tujja omusangayo naye ng'ebigambo omwana byayogera nga byogerera wansi ng'alinga kwegamba akuba obwama naye nga ate tulina okumakinga sure tuwuliriza nnyo kubanga jjukiramu ono Sira yaŋŋamba nti ebintu by'olumba manya ndina olumba mizimu
era omakinga nga suwa buli kyolabawo omanya nti waliwo sayini eriwo era bwobanga bwofunamu obuzibu onkubiranga essimu wajukira namuwa sente zange nyingi emitwalo gyali 55,000 kati ate omuwala ye bwe kyamala omuvaako ng'atandise okuddako naye ng'olaba nti nakankane ne tuddayo ku ssaawa ezo 6 twalina oyo twalina oyo kati bwezaawera ezo ssaawa twagenda munanga okubikulako ku bbaati agakatonda mugulu omufu twamusangayo ng'atuuyanye baali bamutwala saidi zeeyo bayitayo batya eno bya kisaka gyasabira wa bayitayo batya eyo mu Bunyolo bya kisaka gyasabira bayitayo batya eyo kagadi saidi zeeyo saidi zeeyo ebitundu bye kagadi nga bamulimisa ng'atuuyanye nga yakola gwakulima bwe bakugamba nti no balimisa abafu towakananga kubanga saidi zeeyo n'edduuka olisanga n'otekawo sente n'otwala ekintu tosobola kibba ebintu byenkugamba natuuka nayo ne batugamba bw'osanga omuntu mu nnimiro ng'alima tomubuuza ate naffe nga tetukikola bino byenkunyumiza si firimu naawe ojja ogendeyo ekyo nakiwulirako edda mu kyalo anti edda ewaali kyalo eyowa kati yeeyo egundi kyokolera twasima bw'osanga omuntu ng'alima tomubuuza emisana n'ekiro osobola omusangamu ng'alima era bwe twamala omusangamu ne tumugyamu ne tumusiimula bulungi ne tumuvuga naye bwe twali tumuvuga motoka nefiira mu kkubo twamala naye ennaku ng'ezi 2 nga tuli mu kkubo ezi 2 naye ng'omuwala nga tanaba kuteera omuwala yagenda poliisi teyabasanga babuuza nti ani oyo gwe mutwala anti jjukiramu poliisi yo tubeera n'ebbaluwa tubeera ekkiriza okusengula nti nooba nti n'ettaka lirimu enkaayana tosobola kumala gasengula omuntu nga tosobola okufuna oda wa kyamaani oba ku poliisi oba mu kooti basobola okusooka okunoonya ku lupapula ne balukuwa nogaa n'okozesa ate nange kenyini nyina layisinsi yange ng'omuntu okitegeera kati bwe twatuuka awo omufu ali omwo ennaku 2 jjukira omuvu tolina kuddamu kubikula keesi eno ne tugatako ebiveera talina kuddamu kulaba kuki kumusana naye nze natuuka akaseera nensengulako omufu musana naye kwolwo lwe nalaba mesezi sirabangako nga zifubutuka mu ntaana kwolwo olunaku lwe nakakasa nti nadija ekituufu kiri nti ku nsi kuno ebintu ebimu birina okugobererwa namala mwaka mulamba nga simanyi no mulimu kyeki nga noonya n'ez'okulya nga siziraba omufu kumulabisa enjuba naye ng'ate muli ndoota ng'ate omufu gwendoota y'omu yoyo omufu gwe abafu benawamba abafu 2 benawamba nga baganya okunsasula nabasengula misana nabawamba nimbatereka ng'abannannyini bafu baganya okusasula baganya okumpa ssente naye banaye kalipiro ng'osula otya n'abafu mu nju nabatwala mu nju omu nimuteeka ku mmeeza omulala nimuteeka wansi w'ekitanda yali mwana muto nga naawe osulamu nga nsulamu ate nali ngenda sulawa naye sirina wabbateeka nimba wamba nga njagala ssente naye guno omulimu nga si keeki gwe novanga ku muntu kola kwogwo omulimu ate n'omugamba nti no nja kusasula nti soka otwaleyo nze n'abeera n'obukakafu ki era natuuka akaseera ningamba kati bakukubira ne bakugamba batya nabawamba nimbatwala nimbagamba mbawadde ennaku ezi munoonye sente zange omukyala gwe nawambire abafu abo yali mu Amerika nga mu Sudani yantwalako ne Sudan okusooka okola omulimu gwasooka abayeekera ne batuwamba ne batutuuza wansi ne tusulawo nga tuli mu mpewo ensiri nga zituluma bwe twava eyo nga tumaliriza buli kimu ne tukomawo ne tugenda ne tukola ogwo omulimu ne mbawamba nga baganya okunsasula ne mugamba nti oba tompadde sente nkuwadde ennaku ezi olunaku lwakusatu mba ngenda batwala baziika ewange bona amanya kye banaakutuusa bebamanyi nze naziikayo 2 yamala nazikuwa yamala nakwata sente nazimpa nga bafuosuze nabe ennaku 2 ewo banaye kalipiro omutima nga gwakaluba
kati oli ku oyo nze biseera bye nali nkolera mu fino service waliwo yafa mukadde kiroto kya Etiisa namutwala mu nju ne musuzaawo ku kapeti nange neebakaawo niŋŋamba njagala buke mangu sawa 10 zaali 10 nti mutwale kuba nali njagala sente ziri za kumutwala mu fridge mulago nga saagala bazitwale eri bazimpe ne musuza mu nju nange nensula naye awo ku ttaka nze nusula nabo abafu baafuuka mikwano gyange nno bannange kati bwe wa discovering addi nti nno tolina mukwano ku nsi sirina mikwano gyange be bafu ne bakola nabo si mikwano teri mukwano gwange ne mukyala wo si teri mukwano gwange oyinayo ku mukyala n'abaana mukyala muyina ate abaana nyina abaana babiri bakimanyi omulimu gwa tata abo gwakola omwana omulala akyali muto ali myezi ng'ena omukulu ali South Africa omukulu ali South Africa why oli Sekawere omwana gyali akitegeeza oyina omukyala akimanyi kubanga omukwano is love kati ate olaba nze mukyala wange ono gwenina si yazaala oli omwana omukulu nagenda omwagala era nga ndi muguno mulimu ng'akimanyi nti gwe mulimu gwenkola ne bamugamba oyo abeera n'emizimu abeera n'abafu naga nti nze musiimi ate n'abafu bennyini nze nakabaleeta emirundi emeka ewaka maama nyabo mbaleeta niŋŋamba nti obudde bunkute giro nsiimulirako keesi n'asiimula eno nga bwe nnaaba nti obudde bunkute nyina gye ŋŋenda lira giro nsiimulirako awo n'akwata n'asiimula keesi n'amaliriza n'adda mu bibye kuba nze mba ndi mu bwangu ndi mu kunaaba nva eno mbasimye eno mpulira ebbugu mulingi nyina okunaaba mangu nkyuse engoye nziremu ŋŋende mu bateeka awalala kalipira omukyala tatya omukyala wange talina buzibu yabimanyira wabimumanyiza oti ate sente mweziva tali mu mbeera mbi ayina emmotoka yeevuga talina nti nooba kyakaaba ennyumba ali muyiye kati ate kiki kyayagala bw'aba ayagala agende ate nze muyinako obuzibu ki gwe omuntu omwagalako sente owo omwagala nga bw'ali kati yagenda okujja yansanga nga ndi kwogo omulimu era talina waasobola okugaanira jona light eri etyandaga ojja genda obuze enkalu wano ne kali so kakati bwe twava eyo ennaku 2 ziweze omufu tugenze ne tumuziika ne tuvaayo omuwala n'atereera omuwala bwe yatereera ne tukomawo ne tutandika okukola ebijja byaffe tubeera nga tukola ebijja eno nga bwe tukola ki nga bwe tusengula abafu ne tuddamu ne tugenda ekinoni Masaka ne tusengula omufu twali tumugjawa nga tumuzza wano ate ye sapuli ye nesigala kungulu baali bamuziika ne sapuli bamuziika ne sapuli era sapuli enjiina mmotoka omwo ntambula nayo sigisuulanga era wagizaayo ku Malaalo yaŋŋamba tosuulanga sapuli yange teyakusaba gimuddizaayo anti jjukiramu twamala okuzimba tuzimbye entaana kati ogenda gisima oti ekitegeeza bw'ogisima oba olina okuddamu ate ogibotola ate oddemu gikole ki yaŋŋamba tosuulanga sapuli yange era nange ningikwata ntambula nayo era nowemba ntunda emmotoka era mba ngenda gitunda ngikyuse ngize mu mmotoka endala obadde okyanyinyonnyola ku kigoye ekigoye wakifuna oti era kyagenda mu kiti emizimu kati olugoye luno lwe neesiba ku mutwe nga nkola ogwo omulimu olugoye olwo bwe mba ngenda kukola neesibya akabajjukiramu abafu bano abamu babasiba obuba okitegeera akagoye ako kampeebwa omukyala bamuyita Sira yoyo omukyala gwenkugambye ndi yali atuwa eddagala eryokunaaba nti tofuna bisiraani biki eyaŋŋamba nti n'omutwe gwo tegwenkanankana n'ekigere ekyo kati olina okusiba omuntu ogwo gukule gwenkanankane n'ekigere then osobola okuba nga osobola okwogerezeganya n'egyo emizimu byoba ogenda okukola kati akagoye ako n'akampa si ntuno akagoye ndi yasala busazi wali ndi n'agamba nti kaako akagoye ako kava wala ekituufu kiri nti akagoye ako nakateekamu ne miliyoni 1.5 kava wani omukyala bamuyita antisira ze muyita antisira ngamba akagoye kavaawo okuba nti wakateekamu ezo akagoye ako yasooka katwala mu Malaalo n'akakolerako emikolo ku Malaalo ne kasula ku Malaalo kumala ennaku 7 n'asitula guli omuzimu gw'omu Malaalo oli omuntu yafa n'agwambaza akagoye ako kati omuzimu guli bwe guba nga gujja ekitegeeza nyina okugulaba simanyi onfunye bulungi onfunye naye Etiisa akagoye ako yakatwala mu Malaalo bwe yakatwala mu Malaalo n'akakolerako byalina okukolerako
jukira abatanzania obamanyi tojja kola ki mu Tanzania kati bwe yamala okukolerako emikolo n'akalekawo ne kamalawo ennaku 7 ku Malaalo. Kati ku Malaalo okwo n'asitula guli omuzimu kiringa ogamba nti Nadija bokera ku makya ne bagamba nti oli bamusindikira omuzimu gumukozesa. Wakiwulirako emboozi ezo zimanyi okitegedde nti munnange omusajja ajja n'ankozesa obudde bw'ekiro kati ekyo yakola n'asitula guli omuzimu ne gugenda wa mukana akagoye. Kati akagoye ako buli bwenkesiba mba nsobola ogenda ku Malaalo ne ŋŋamba nti kati kuliko amalaalo nga 10 nga nkesibye nsobola okumanya nti wali baateekawo eddagala wali waliwo amayembe wano balina goni gye baateeka n'oba tombuulidde wali balina goni gye baateekawo mu nsonda wano waliwo akaleko ke baasimawo ne baateekawo kaakano bwe mba nga nkesibye ku mutwe kubanga mba ndaba jukira mba nkwataganye kati omutwe gwange uba gukwataganye ne guli omuzimu gwoli gwe yateekamu kati mba nsobola okulaba buli kimu kyonna era nenkola bulungi nnyo omulimu gw'omuntu ne guvaawo nga guteredde n'entaana ze ne zitereera ebijja byonna ne biteera bulungi nnyo nga nyambadde akagoye ako ku mutwe era nkakozesa nnyo ate buli bwe nkakozesa nina okuba nga nyina cupa za giribizi ennene si buno obutini kyaki kunyweza ezo zonna ecupa z'omwenge depression cupa ezo bwe mba nzinywa kiringa ogamba nti no bwe baba bazimba amalaalo bakozesaawo omwenge omuganda obiwulirako ebyo kati nze ŋŋanze siri musajja muganda naye nze ŋŋanze nange simanyi kyava kuki nagenda okulabira awo buli bwengunywa nyina kintu kyendaba nyina kintu kyendaba ekitali kituufu bansobola okulengera mu bintu bingi nemanya nti nukati wano oba eiza bwe mba nga ŋŋenze nyinza okusanga obuzibu mu kubo era nyinza ogamba nti n'abaana mu mba mugenda okola gwe sigala bano njagala bagende kuba mba amanyi nti kwaba abaana oli gwe ŋŋambye asigale agenda funa obuzibu naye ye bwawalaza mpaka naga nti yayagala ssente tabaddemu na ssente bebo bengambye be bana abafudde ku mirimu gyange naye ate baba bafa sibaayo jukira abaana 7 baafa batya twagwako ku accident eyasookera ddala twali tugenza okugjayo omufu oli yamugjayo jjajjaawe kale tugambe nti n'omugenzi jjajjaawe yamuziika ng'amutunzeeko ekikwaso ng'amutunzeeko ekikwaso ku lugoye jjajjaawe yamutungako bali bamuziika kakati ekintu ekyo kumutungako ekikwaso aba atunze bintu nga 3 ku mubiri gw'omugenzi oyo either baba bagamba nti no jukira bo abantu bo bamanyi nti n'abafuba balya either kumutungirako omuntu tamugjayo mulya either tewabaawo omuntu yenna ajja n'akolerako emikolo either omuntu yenna okujjawo omuntu okujjawo oba n'asitula ogwo muzimu gwe n'agenda n'agukozesa ebintu ebirala kati ekyo yakola ye n'amutungirako ekikwaso nga bamuziika yagwa ku accident omufu oyo yali eyo saidi ze ewaffe eyo bayita ekisanja amasindi omufu oyo baleetako n'abanamawulire bangi n'abasawo abaganda omu yafa kubanga oli yamugjayo oba ng'agenda mukozesa ki n'agezaako buli gy'atambula amulaba nowaba agenze mu bbaala amulaba ndowooza yali alina byayagala omukozesa oba yali ayagala mulya naye ng'ate yatuuka kaseera oli n'alemererwa n'agamba waaye keyetwale kuki ku poliisi ng'alaba embeera emulemeredde ne baleeta abantu bangi nnyo ebiseera ebyo bandabira ku SB4 aga nti tulina muntu gwe tumanyi weeno katumunoonyerezeeko ne banoonya ne bampita okutuukayo ne baŋŋamba omufumu nange ono amulabe ennyumba nga baagikoona nga baagisuula n'ogisuula era byonna bifaanani mbiina naye baatuuka akaseera omufu nga tibamulaba ne baleeta n'abasawo abaganda 3 ne balemererwa naye nze kyanyamba nagendayo omufu ne mubajjirayo nga bwe bali bamwagala ne mubatiirirawo naye bwe twali tukomawo twali tutuuka nakasongola mu bipayini bwe twasangira omufu oyo n'atusala mu maaso awo we twagwira ku accident yaliya yange yali ya bulaaka awo omulenzi we yafiira omulala n'amenyeko embiriizi awo yafiira era olwo bannange abalungi abali ku HK Media enze Hadija Kigozi emboozi yakalippira entiisa enkwata ku mutima kwegamba byonna ebinkoze naye tewali kyakola nina okubaweereza nyenze HK Media Hadija Kigozi tukyeyongererayo ddala mu maaso singa obudde buba tebusobose kyasobola okuddamu ne muyita mu paati endala n'abeera ng'atuwangayo bu episode
kati banaye kalipiro laba gwe omugumu okaabi kati olonze kigozi tebereza kubanga ndi wano natidde dda jona mpira n'olubuto lunnuma jona wala ibino si byakuseka n'empira ndi stressed oba ngenda sula ntya leero mu nnyumba simayina kumanya munyambe munkubire ku kasimba naye kyali kibi nnyo saakwerabira mwana mulenzi oyo bali bamuyita Dennis banaye tokaaba naawe ate kati olaba naawe okaaba kyokka ng'ate nange olaba ndi mu kutya kansubire oli bulungi kalippiro emizimu tegijjira wano gwe jona jona oseka ki gwe totidde wallahi nze ntidde naye kati soka ogume tumaleyo emboozi oba si kyo tukomewo mu paati 2 kyoŋŋamba kyenkola kalippi awe namba y'essimu tujja kuddamu kale gabira abantu enamba y'essimu banaye kalipiro tasobola kweyongerayo ali very emotional tujja kuba tubaddira mu paati yaffe eddako naye ng'akaboozi tubadde tukatwaliriza olaba kati kalipiro akabe kati olonze kigozi ng'ate already nange ndimu kutyasomera abantu enamba y'essimu namba yange y'essimu eri 0700 33 65 95 0700 33 65 95 kalipiro terazi and grave masters tukola ebijja ne tuzimba Amalaalo ne tukola talazo mu mayumba tuzimba amayumba tukola finishing wa mayumba ne tusengula n'abafu saako n'okujjayo ku ddagala ku Malaalo bateekayo bye tukola banaye tujja kudda ku paati endala kubanga onampa obudde onsuubiza abantu aba HK Media babanja paati gye tugenda okuddako yakuguma tujja kufuna akadde n'okujja nga neesibye ekiwuzi kwolwo nzijjukiramu emyoyo gy'abatabani bange egyagenda ate nga bafiira nze banaye katukomaawo I'm very sorry. I didn't see it coming. I never thought you would break down. No, I feel so stressed. Sagala kaabya bantu. Bannange mutukirize tukomaawo kalipiro lala wana bafunyeyo ku budde tujja kuba tubaddira eyo enamba ya kalipiro nga bwagikusomedde gwajagala oba agyetaaza okuba ng'ogyeyambisaako mu ngeri emu oba endala mukubireko omunoonyeeko mwebale nnyo okutulaba mwebale okutwagala mwebale okusubscribinga beera ne Jona ku kamera okubaweereza newankubadde Jona nsumbuwa naye simanyi kyakumukolera oba bamuyiwamu obuugi mutwe Jona bakuyiwamu obuugi mu mutwe simanyi bakunaaza obuugi mu kifo ky'okunaaza olweza bannange aba BBH Travels bakugamba nti gendayo okole visa nabo okole ne visa extension aba IBK Cargo Services bakugamba nti tambuza ebintu byo migugu gyo ng'okozesa IBK Cargo Services gwali mu nnyumba gwali mu Dubai ali ewa kozesa cargo eyeesigika bakugira ebintu okuva mu UAE paka Uganda okuva Uganda paka UAE ate ne bibeera nga bituuka malidali sana ngenda kusembeya aba Platinum Wellness Spa poza ate kujjukiza bw'oba oli mpya ku channel eno nyiga akagamba ako ka subscribe okubeera ngo joininga show obulamu bwe buti bwe butambula ensi bweti bwetambula bano be bantu bammwe bino ebintu gye biri mu nsi tubaleetera abantu ne basharingako story yabwe naffe ate tetusobola okubaako n'ebye tugiyigamu munzikirize mbasibule mweraba